بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تسوسن كتندرزا إلينيا الله سبحانه وتعالى وينانير وينزا نانير بسوزي وياتوانغازيزا ناتوتوسا mukaseera kano ketulimu tuzizaako okusabira owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatuma bashiran wa nadhira nga mutiisa ate nga azze okutuwa amawulire ag'essanyu baddu ba Allah b'ebitiibwa buli omu kitiibwa kye Allah subhanahu wa ta'ala kyeyamwazika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tubabuuzaako nate omusana gwa leero nga tubeebaza okuwaayo ebiseera byammwe n'okuteekamu essente zammwe ng'ekigendererwa kuyiga ddiini tusaba Allah subhanahu wa ta'ala w'ekisa ekingi akkiriza okulafuubana kwaffe ffenna ate era atusiime byonna ebirungi bye tukola abituteere ku minzaani zaffe ez'ebirungi ku lunaku lw'ensonga baddu ba Allah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله atenderezebwe Allah subhanahu wa ta'ala eyatulungamya n'atulungamiza ku kigambo kya la ilaha illa Allah ne tuba nga tuli basiraamu tetwandibadde abalungama okujjako ku lwa kusiima kwe Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza okuba nti atuwangaazizza n'atutuusa mu nnaku zino 10 ennaku ezisingira ddala obulungi mu mwaka gwonna tumulajanira Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo abanaabeera nga bamujjukira entakeera mu nnaku zino nga bwe tukimanyi obulungi nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba mu hadisi gye twalaba mu gimu ku misomo gyaffe egyayita nti ma min ayyamin eno hadisi ya ibn Umar radiyallahu anhuma ngagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ma min ayyamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr nabbi sallallahu agamba nti teriyo nnaku mu nnaku zonna ez'omwaka a'zamu inda Allahi ennaku zino nga nkulu nnyo ng'ennaku zino za kitiibwa ng'ennaku zino nsukkulumu wala ahabbu ilayhi wadde okubanga zaagalwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala min al'amal fihinna emirimu egikolerwamu mu nnaku zino min hadhihi al-ayyami al-'ashr teriyo nnaku za kitiibwa teriyo nnaku zaagalwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga emirimu egikolerwamu gyagalwa nnyo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kwenkana nnaku zino 10 eza Dhulhijja zetulimu nabbi sallallahu alaihi wasallama yayongerako ekitundu ekigamba nti fa akthiru fihinna min at-tahlil muyitirize mu nnaku ezo okuba nti muleeteramu tahlili tahlili kyeki la ilaha illa Allah wa takbir Allahu akbar wa tahmid
alhamdulillah. Nabbi sasa matugambye tuyitirize ebigambo ebyo mu nnaku zino 10. Basahaba ne bajja ne batuyigiriza engeri bwe gye baleetangamu ebigambo ebyo. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas n'abalala. Ebyo natwabiraba naye ngezaako okubajjukiza. Lwaki? Anti omusomo gwaffe ogw'olwaliro gukwatagana na kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli ku lukomera biidhinillah. Tukyagenda nalwo mu maaso ate nga tukyagendera ddala biidhinillah. N'olwekyo Nabbi sasama atukubiriza tuyitirize nnyo okuleeta ebigambo ebyo. Basahaba batuyigiriza nga bwe ngambye Ibn Mas'ud, Ibn Abbas n'abalala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ibn Abbas Allahu akbar wakiddamu emirundi 3, Ibn Mas'ud emirundi 2. Ebyo byonna Sheikh Albani rahimahullah yabiraga mu kitabo kye Al-Irwa'u. Nolwekyo baddu ba Allah njagadde okutandika n'ebigambo ebyo okwejjukanya nga ndaajanira Allah subhanahu wa ta'ala nze kennyini anteekemu abo ab'okubeera nga bamujjukira nga bayitiriza okuleeta ebigambo ebyo, nga bayitiriza okuleeta takbiraati mu nnaku zino 10. Nammwe baganda bange na buli muisiraamu yenna alulunkanira okubanga agenda kusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala, mpanjagira Allah subhanahu wa ta'ala abenga atuteekamu abo abamujjukira olujjukira, atutaasa omubi setaani okubanga atulabankanya. Jjukira bulungi nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu surati al-Hajj nti wadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, nti mujjukire nnyo Allah subhanahu wa ta'ala, mujjukire erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala fi ayyamin ma'lumat, mu nnaku ezimanyiddwa. Ibn Abbas radiyallahu anhuma bwe yali avunula aya yagamba nti huwa ayyamul ashiri. Allah subhanahu wa ta'ala ogamba ma'lumat yali ategeeza ennaku zino 10, wal ayyamu al ma'dudat. Ibn Abbas yatugamba nti ate Allah subhanahu wa ta'ala wagambira nti ennaku embale, kuba wano ennaku ezimanyiddwa, naye ennaku embale yagamba nti ayyamu tashriq, ennaku ez'okwanika ennyama 11, 12, 13. Baganda baffe abali mu hijja ze bagenda okubeera nga batuula Emina. Nolwekyo baddu ba Allah tujjukire nnyo Allah subhanahu wa ta'ala nga tumulaajanira, nga tumutendereza, nga tumusaba. Zino zennaku esingira ddala obulungi nga bwe twaziraba mu misomo gyaffe egyakulembera oba nga bamaseeka bazze batusomesa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Baddu ba Allah tugenda mu maaso n'olukomera nga tuyingidde olukomera namba 18 biidhinillah. Olukomera Ssaabakomera. Kiki ekigendererwa? Tuyige engeri gye tweteekako olukomera Ssaabakomera sitaani lwetasobola kumenyawo. Sitaani omubi omukolimire Iblis al-la'in lwatasobola kumenyawo. Tuzze tulutambuza twaviira ddala eri ku ntandikwa ne tulaba Ibulisi yaani, yajja atya okubeera kyali, obukodyo bwe, baani baakozesa. Ebyo byonna tuzze tubiraba ate nga tukyabiraba kuba olukomera lukyali luwanvu biidhinillah. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebigambo mukadde waffe Sheikh Abu Islam bye yatuwandiikira mu kitabo kyaffe kye tusomamu. Baddu ba Allah ku mulundi ogwaggwa twasembayo nga tulabye al-kalmatu an-nabiya, ekigambo ekyokoowoola Allah subhanahu wa ta'ala mwe yagambira muhadharan nga atwekesa atutiisa n'agamba nti waqul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Yali agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba abaddu bange boogere ebigambo ebisinga okubanga bye birungi. Lwaki? Nti inna shaytaana yanzagu bainahum,
lwaki sitaani ejja n'ebayingiramu awo n'ebabuzaabuza. N'olwekyo mulina okwegendereza ennyo ebigambo bye mwogera, mulina okwegendereza nnyo engeri gye mweyisaamu. Inna shaitaana kaana lil insaani aduwwan mubiina. Mazima ddala sitaani oyo Ibliisi omukolimire n'amajeege aduwwan mubiina, mulabe wammwe, mulabe waffe ffe abaddu owoolwatu. Allah subhanahu wa ta'ala atulaga mu bifo bingi mu Qur'ani obubi n'obulabe bwa Ibliisi obudde eri omwana Adamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atulaga mu bigambo bingi. N'olwekyo baddu ba Allah, olwaleero njagala tutandikire biidhinillah at-tahrish baina al-ahibba, kwe kukyawaganya wakati w'abaagalana ababiri, wakati w'abaagalana. Qala sallallahu alaihi wasallama muhadharan, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugamba ng'atulabula, ng'atwekesa, ng'atutiisa, n'agamba nti inna shaitaana qad aisa an ya'budahu almusalluuna fi jazirati al-arabi. Nti mazima ddala yakozesa inna harufu tawkid, nyukuta ya kuggumiza, n'agamba nti inna shaitaana, mazima ddala sitaani oyo omulabe, qad aisa an ya'budahu almusalluuna fi jazirati al-arabi. Nti sitaani yaggwamu essuubi okuba nti n'abantu abasaaze bajja kubanga bagisinza. Yaggwamu essuubi nti mu ddungu lya Buwarabu abantu tebagenda kugigondera. Abasaaze almusalluuna, abasaaze tebagenda kugondera sitaani. Omuntu eyeekutte ku ssola tagenda kugondera sitaani. Kyovala mu aya ze twalaba Allah subhanahu wa ta'ala yatulabula wayasuddakum an dhikrillah wa anis sola. Sitaani ejja kujja ebabuzeebuze era ng'ebajja kukujjukira Allah subhanahu wa ta'ala, era ng'ebajja ne ku ssola. Kale Nabbi sasa manatuwaniga n'agamba nti sitaani yaggwamu essuubi kuba okugigondera kuba kugisinza. Wabula wuliriza Nabbi sasa bw'agamba walakin fi tahrishi bainahum, wabula yasigala ekyalina essuubi nga egenda kuleeta okukyawagana wakati wammwe. Amakulu fe abaddu kuno kwali kulabula kwa kika kya waggulu nnyo. Hadisi mu kitabo kya Imam Muslim 2812, 2812. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atulabudde kakati muddu wa Allah abaffe kiki kyotalaba, ddayo ku history gwe twanyumyako akatono ako ke twanyumyako nubudha, just bukunkumuka ku bigambo engeri gye bibadde bitambulamu okumalira ddala emyaka. N'olwekyo Nabbi sasa atulabudde n'atugamba nti shaitaani omubi ono yaggwamu essuubi ku basaaze abasinza Allah subhanahu wa ta'ala nti bagenda kugisinza. Nabbi sasa yayogera ku Arabian Peninsula, naye tikitegeeza nti nno hadisi esibiddwa awo wokka. Ebuna ku buli basiraamu, ebuna ku buli basiraamu. N'atulabula nti walakin fi tahrishi bainahum, wabula egenda kusiga obukyayi n'enjawukana wakati wammwe. Baani? Abaddu. Shekofa agamba tifa shaitaanu harisun ala tafriqil kalima. Sitaani eno Ibliisi efuba erulunkanira nnyo okuba nti nno eyawula mu bantu mu bigambo. Watashtaiti ashamuli hatta la taquma lilmuslimina qa'ima. Tekomaawo ejja n'ebayingizaamu enjawukana, ejja n'ebayingizaamu enjawukana, n'ekufuwamu bino ebigambo n'oli n'emufuwamu bino, ekivaamu ki nga mwawukana. Hatta la taquma lilmuslimina qa'ima, tepowa
mpaka ngerabidde ddala nti abasiraamu ababadde awamu tebakyali wamu. Jukira Nabbi sasema yatugamba nti abakkiriza balinga bwolaba omuzimbo ogumu, naye buli lwe tukkiriza sitaani okutuyingiramu kiki ekigenda okuddiira njawukana. Wayakunu firqan wa shi'an wa ahzaban, nga batandika okutukamu obubinja, nga bakutukamu ebibinja. Firqan wa shi'an wa ahzaban, ebyo byonna mu Luganda almost bitegeeza kyekimu, lwakuba Oluwarabu lugazi. Firqan kabeera kabinja katono, shi'a kibeera kibinja kinene okusingako, ku firqa ne hizbi nakyo kibeera kineneko ate okusinga ku bino. Waliwo taifa, byonna kati Sheikh agamba nti kullu hizbin bima ladaihim farihun, buli kibinja kyonna ekiba kikutuse nga sitaani amaze okubagonza, ebibinja bino ne bikutukamu, abasiraamu ababadde awamu ne bakutukamu, buli kibinja we kiba kiteredde kibeera n'essanyu. Kyova olaba nti obuzibu butuuka ku musiraamu w'ekibinja gundi, omusiraamu w'ekibinja gundi n'asanyuka. Sheikh agenda maaso n'agamba nti yaqtulu ba'duhum ba'dan, okuttiŋŋana weekuli. Anti obukyayi buno buzze ne baawukana, kyekiddirira kuyombagana, kyekiddirira oluvannyuma lw'okuyombagana kuweerezeganya bigambo bisongovu, ng'omusiraamu takyala musiraamu munne. Naye ekisinga okwewunyisa, bonna bayimirira ku musaalo, buli omu gy'ali ayimirira ku musaalo n'agamba nti Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. N'ayazina n'amalayo, n'ayimirira mu swala ng'atunudde mu kibula, n'owe sayidi eri naye bw'atyo ng'atunudde mu kibula. Ekibula kyekimu, buli omu wabeera atunudde, buli omu n'atandika n'agamba nti Allahu akbar, n'ateeka emikono mu kifuba n'agamba nti Allah munene, Allah yasingira ddala obunene. N'oli naye kyagamba, naye olumaliriza n'asituka n'akwata emundu ye n'agyolekeza musiraamu munne oli abadde sayidi eri ng'asaala. Yaqtulu ba'duhum ba'dan. Bannange twogere kituleke ki? Kiki tutolaba ku trendi y'ebintu engeri gye bitambula mu nsi awo mu Arabian Peninsula? Nabbi sasama we yayogedde waggulu wali nga tetunnaba kubuuka kuvaayo kudda waffe. Tunula awo mu Arabian Peninsula. Wa yukaffiru ba'duhum ba'dan, ne batandika okukaafuwaza bannaabwe. Buli kibinja kigamba nti abakafiiri, abakawaliji, bano baani? Ne tuddukira mu bakafiiri ne tusaba obuyambi tusobole okukuba baganda baffe, kuba kasita ogamba nti la ilaha illallah Muhammadan rasulullah sidikan, n'oli n'akyogera muba mufuuse ba Luganda. Innamal mu'minuun ikhwa, mazima abakkiriza ba Luganda. Eyo embeera gye tuwangaaliramu. Nabbi sasama yakiranga dda. Wa yubaddi'u ba'duhum ba'dan fayaqa'u bainahum at-tanaza'u fayadh'afu wa yafshalu. Fayaqa'u ba'duhum tanaza'u fayadh'afu wa yafshalu. Ne batuuka ekiseera oluvannyuma lwa bino byonna ne mugwa mu kukaayagana. Kasita mutandika okukaayagana, sitaani ekyeyagala ng'edda wali ng'eseka, kyekivaamu fayadh'afu, munafuwa, ne munafuira ddala nga temukyalina kimusobola kwekolera. Wayafshalu, kyekiddirira failing, temukyasobola, kulemererwa. Sheikh agamba nti walidhalika qala ta'ala muhadharan, n'olw'ensonga neeyo Allah subhanahu wa ta'ala agamba ng'atwekesa atutiisa n'atugamba nti ya ayuha alladhina amanu, abaye mwe abakkiriza, idha laqitum fi'atan, yakoola bakkiriza. Ya ayuha alladhina amanu, akoowodde bakkiriza. Idha laqitum fi'atan, bwe muba musisinkanye omulabe, fathbutu,
munywere mubeere fam temufuna kutaataaganyizibwa kwonna wadde okutiitira mubeere fam munywere wadhkurullah oluvannyuma lw'okunywera ki ekiddako wadhkurullaha kathiira la'allakum tuflihun Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti munywere bwe muba musinkanye omulabe mugoberezeeko kubanga mujjukira Allah subhanahu wa ta'ala entakera mujjukire Allah subhanahu wa ta'ala kiwanvu nnyo mubeere kwa dhikari all the time nga mujjukira Allah subhanahu wa ta'ala ekyo bwe munaakikola mujja kubeera successful mujja kufuna obuwanguzi sekyo kyokka waati'u llaha wa rasulahu mutye Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we mutya nga muteeka amateeka ge mu nkola temulumbagana nsalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu nga mwekwata ku sunna ku nkola y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eyo gye tulaamira okubanga twekwatako wulira ekiddako Allah subhanahu wa ta'ala agamba atya agamba nti wala tanaaza'u Allahu akbar wala tanaaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nno oluvannyuma lw'okunywera n'okujjukira Allah subhanahu wa ta'ala muyitirize okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okumugondera mu mateeka ge nga mumutambulira n'omubaka we wa rasulahu n'omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunna ze twekwatako buli ekiba kizze tutunula mu Qur'ani na sunna abaffe Allah subhanahu wa ta'ala agamba atya nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba atya abamanyi bagamba batya ku nsonga eno tukole tutya then oluvannyuma lw'ebyo wala tanaaza'u temuddaawo okubeera nga mukaayagana temukkiriza enkaayana kyova olaba nti mu mbeera eyo okugondera ebiragiro by'abakulembeze abatutwala kigambo kikulu nnyo okugondera abakulembeze abatutwala nga batusaliddewo ensonga kigambo kikulu nnyo kirina enkizo y'amaanyi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kuba omukulembeze nga mutya Katonda omukulembeze ng'atambulira ku sunna omukulembeze nga mwenkanya Allah subhanahu wa ta'ala amuwa ebirowoozo ebirungi n'okusalawo okulungi ku nsonga z'abaddu kyovula nabbi sasa yagamba nti mundekere baamiiri bange bannange baamiiri abakulembeze b'abasiraamu mubaveeko mumusanga kiwedde buli kizibu kyonna buli nsonga yonna etuukira ku bakulembeze abo mumusanga kiwedde n'olwekyo abakulembeze baba tusaliddewo ekintu tusaana tusiime ebbanga lye bamala nga abakulembeze bano beesigwa batya Allah subhanahu wa ta'ala batambulira ku sunna wala tanaaza'u fatafshalu temufunanga enkaayana bwe munaafuna enkaayana mujja kuluuzinga college watadhhaba rihukum then mujja kunafuwa amaanyi gano ge mubadde nago mujja kunafuwa kyekinaddirira mujja kufootoka omulaba abalinnye ku nfeete Allah subhanahu wa ta'ala ayongera maaso n'agamba nti wasbiru mugumiikirize bwe wabanga waliwo ekintu kyonna ekizze nga tikibasanyusa omukulembeze ono mumuwe benefit of doubt mugumiikirize Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuleeta okusaasira kwe lwaki inna Allaha ma'a as-sabirin ekyo yakyeyamadda nti Allah subhanahu wa ta'ala mazima ddala inna eyo nuuni eyo bannange yakukakasa era olaba waggulu nabbi sasama naye gye yakoseza inna shaitaana Allah subhanahu wa ta'ala era gyakoseza oluvannyuma lw'okugamba nti nno fasbiru oluvannyuma lw'okugamba nti nno wasbiru era mugumiikirize temukkirize enkaayana okubayingiramu inna Allaha ma'a as-sabirin mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala alina abakkiriza surat al-anfal aya 45 ne 46 tuddeyo ku hisitole waffe
Allah subhanahu wa ta'ala byayogedde wano exactly byebyo ebya happeninga, exactly byebyo ebya happeninga ewafeeka biidhinillah. Twayina abalabe babiri, twayina omulabe amanyiddwa. Mulabe ki? Mukafiri. Oyo twali tumumanyi nga waali. Naye nga tulina omulabe omulala yaluwa omunnabbidaa gwe tulwanyisa atulemesa okuteeka sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama mu nkola. Lyali tiriri busa, Amiri n'aduumira abasiraamu ne bagenda ku kitebe ekikulu. Abakulembeze abaliwo mu kiseera ekyo, eyo ye strategy gye baalaba nga yentuufu, ne bagenda ne bakola kye bakola. Kati jjukira Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti ya ayuha alladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu munywere wadhkuru Allah, mujjukire Allah subhanahu wa ta'ala kathiran la'allakum tuflihun. Temukomaawo wa ati'u Allah, mutya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu n'omubaka we, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wanawaddako enjagala, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Bakama baffe okusalawo kye baasalawo tebakeera bukenzi ku makya. Ekintu kyali kyateekebwateekebwa dda, naye akatundu kano akasembayo mu aya zino ke kavaako ebizibu. Obugumiikiriza ku bigezo ebyajjawo bwabula okujjawo ku batono ennyo, nga bwe nabagamba nti abakulembeze abasinga obungi okuva ku ntikko baabuna emiwabo, ng'ate be basindisa abaana waggulu wali ne babuna emiwabo, okuggyako abamu kubo abatono ennyo abagamba nedda tebaali nayo nene bagamba nti tugende abaana ffe twabasindise tulina okubabeeramu tubagumye. Kino kigezo Luzira tayingiddeewo 400 n'omusombyo abasiraamu bano abakulembeze abalala babunye ebiwabo bagenze kakananga n'eggwanga balifulumye. Kiseera kyatuuka abamu ne bakomawo mpola. Kati bwe bakomawo banange okumanya sitaani yekola, bwe bakomawo ki ekyaddirira? Mwategedde fe abaasigala ebweru ki kye tulina okukola? Bino byonna bye tubadde tugamba, bye tubadde tusomesa abantu tubiveeko, tuddeyo tukolagane ne bamuzeeyi, tukolagane ne bannabbida. Allahu akbar walillahi alhamd. Era tuteekewo ne Amiri omulala. Olwo Amiri adduse ali bweru wa ggwanga, naibu we ali Luzira. Olaba emmeri bwesigadde nga talina kapiteeni, emmeri esigaddewo talina kapiteeni. Kati bano abaliwo abatwalibwa ng'abakulu abalina ku irimu baga tuteekawo Amiri omulala, tuteekawo Sulaiman Kakeeto. Abali mu kkomera babagamba nedda temukola ensobi, oyo musajja alina ebigendererwa birala, tumumanyi, temugezaako mugumiikirize. Kyekino Allah subhanahu wa ta'ala kyagambye nti wasbiru, mugumiikirize bannange. Ene time wano tuvaawo, era baavaayo, obujulizi bwabula, omusango ne gugobwa. Ekibinja ekyasooka kyavaayo oluvannyuma lwa myezi 9, ekibinja ekyaddako mwaka 1 n'ekitundu, naye obugumiikiriza bwabula. Kati bali abaali mu kkomera bagamba nti ffe tubadde ku kyokya, mugumiikirize, ffe titunakyuka tukyali banywevu. Bano ate abali ebweru abaabona emiwabo nga bagamba nedda, mwe temulina kye mumanyi. Abaava mu kkomera bwe bafuluma ebweru, awo entabuka weetandikira. Entabuka weetandikira awo, ebigambo ne biyitiŋŋana. Ekiriseka kyeyatandikiddeko nti fa shaitaanu harisun ala tafriqi alkalima. Ebigambo byayitiŋŋana, awo wewava erinnya nti abo bakawaligi, abalala nti abo batarafu. Obusalafu ne buyulikamu n'essaawa ya leero, emyaka 25 egiise. Obusalafu bwayulikamu okusinziira ku maanyi ge twalina.
prior to mwaka gwa 9 amaanyi ge twalina nakasero. Allahu akbar walillahi alhamdu. Baddu ba Allah nzijukira ebintu ebyo mpulira ennaku empulira nga amaziga gankulukuta ku mutima amaanyi ge twalina neddaawe engeri gye yatambulamu. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba dderi mu surati al-Baqara lanabluwannakum. Aya eyo tugijjukirenga nnyo. Aya eyo tugijjukirenga nnyo. Nja kubagezesa mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba okutugezesa nabyo mulimu minal khawfi okutya. Bakama baffe kasita bayingiramu okutya ebintu we byayonoonekerawo. Bamusitami abagezaako okuba ku ndulu bagamba bannange baseeka. Kiki mubadde ki? Bino ebintu mwe mwabitusomesa. Ate mukyuse kiki? Seeka omuntu atukogamba nti nno sife twabateeka mu fuse, sife twabateeka mu fuse, muleke tuzibajjemu. Ffe twabateeka mu fuse katuzibajjemu. Banna abaddu ba Allah obasomesezza aya za Quran, obasomesezza ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Daba bw'okyuka n'otunula gy'obadde ova olw'okuba oyingiddemu okutya. Tosobodde kuteeka mu nkola Allah subhanahu wa ta'ala kyakugambye wasbiru, gumiikiriza. Sitaani n'omuwa ebbeetu naye yakolera kyayagala. Katunuulira obusalafu bwakakutukamu kati ebiwayi bimeka. Waaliwo abasalafu ne bayulikamu abaava e Luzira ne bambuka e Makindye ne bavaayo ne badda e Mengo. Ffe tuli basalafu biidhinillah kuba tuli ku ekyo kitwaliko nga tetunnabagenda Luzira, tetwegattana mu nabbidaa, tetukolagana naye. Nedda, temuli basalafu, muli bakhawariji. Mwawukanye kwa Amiri Kakeeto, muli bakhawariji. Ekigambo khawariji awe kiva kirabu nali, mwe muli kirabu nali, muli mbwaza muliro. Mwawukanye kwa Amiri Kakeeto. Naye ekisinga okwewuunyisa waayitawo ebbanga ggere abaagambanga nti nno mwe muli bakhawariji mwawukanye kwa Amiri Kakeeto nabo ne bamwawukanako. Awo Jamiatu Dawatu Salafia wetandikira. Bali baga nti ffe tuli bakhawariji, ffe tuli basalafu, mwe muli batarafu. Lwaki muli batarafu? Anti mwava ku mazima ne mukyukira ku bisinziro byammwe ne muddayo abantu be mwali muvumirira, be mwali mulwanyisa, be mwali muvuma nti bannabbidaa situkkirizibwa kukolagana nabo wadde okwegatta nabo, ate muzzeeyo muwanga mbw eri eseseminye n'erya liba tiriri busa. Kati ate ne Jamiatu Dawatu Salafia ate nayo neyulikamu. Ffe tugenze Old Kampala, tugenze wa Mubajje, ffe tugenze Kibuli wa Kayongo. Oseeko ono nakwata akazindalo n'avuma ono, ono nakwata akazindalo n'avuma ono. Kati ebba musitamya ne babulwako kyekyo okukola. Kyekyo Sheekh waffe kyagambye wano, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Buli kibinja we kiri happen nnyo era kikwata akazindalo nekyolekeza kinne waakyo ebigambo. Sekyo kyokka yaktulu ba'duhum ba'dan. Abasiraamu bangi battibwa. Waliwo abasiraamu abattibwa ne bayiirwa asidi mu maaso, ne bakubibwa kibooko, ne basalibwako ebirevu. Lwaki? Anti bano b'emmengo bakhawariji mbwaza muliro, n'olwekyo tulina right okubakola byonna bye twagala. N'olwekyo baddu ba Allah kyannaku embeera obusiraamu bwaffe e Uganda gye buyimiriddemu. Ebiwayi bisusse obulwako ne wooterenkerera. Awo obunnanfusi we bwatandikira. Bifo tewaliwo bunnanfusi mu Uganda. Bifo tewaliwo bunnanfusi. Emmundu ne ziyingira mu muzikiti Nakasero. Basiraamu basaalawo naye nga balina obuntu, nga balina obusambi bw'enkoko ku bikugunyu. Mmotoka za UC ne zijja. Abakulembeze ne batandika ozitambuliramu. Wati kikwewuunyisa nti Seeka Mulamba alinnyonnyonya agenda Tanzania okukakasa abantu nti nno oyo ddala ye Ssaabayeekera. Yeye yennyini oyo. Kati oyo ali kiddawa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bannange. Ali kiddawa. Seeka Mulamba ayimirira n'agamba nti qala Allahu ta'ala. Seeka Mulamba yawaayo banne ne babatwala ekigo ne babatuuza ku hot plate. Seeka Mulamba yayimirira nti oyo ye yasse gundi. Naye nno nga gwapointingamu olunwe Seeka munne awamu n'ekyo nga talina bujulizi.
wabula olw'effitina eno eyayingirawo tukola kyonna ekisoboka okulaba nti nno akabinjako tukasaanyaawo. Katunulira bamaseeka baffe bameka abali mu kkomera lwa bunnanfuusi. Omusiraamu ashopinga musiraamu munne n'amuwayo omukafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oluganda lwalagawa baddu ba Allah, oluganda lwalagawa. Innamal mu'minuuna ikhwa. Oluganda lwalagawa. Abo toyogera nabo bayeekera. Tuyisa ku nnimi zaffe ebigambo naye nga twerabidde nti nno Allah subhanahu wa ta'ala yatuteekako bamalayika kiraman katibin bawandiisi babitiibwa bawandiika each and everything kyokoze ne kyoyisiza ku lulimi lwo byonna babiwandiika. Ekirungi bakiwandiika mu kitabo kye kyaddiyo, ekibi bakiwandiika mu kitabo kyo ekya kkono. Byonna ogenda kubisangayo yawmal qiyama. Naye bangi mu ffe abashopinga bannaabwe kati bayanjula dda mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayanjula dda. Lwaki tetufuna kyakuyiga mu mbeera nga bweri? Allahu akbar walillahi alhamdu. Falamma aisa shaytanu min kufrihim tahawwala ila ma yudha'afu imanahum hatta yashtaghilu bihadhihi al-adawati wal fitani an ibadati rabbihim allati min ajliha khuliqu. Stani oluvanyuma lw'okulemererwa okuzza abantu bano bukafiri eyingire nabo omuliro. Abayisiraamu bano abasinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe tahawwala ila ma yudha'ifu imanahum, yakyusa strategy nedda ku ekyo ekijja okubanafuya imaani zaabwe. 8990 nakasolo yali ayokya naye sitaani yagenda okulanga bano bagenze wala kambakolere obukodyo obulala netandika kusala magezi ganafuya imaani eyo. Hatta yashtaghilu bihadhihi al-adawati wal fitani an ibadati rabbihim allati min ajliha khuliqu. Kati nekyusa strategy netuuka okubanga eyingiza obutyayi buno mu baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala nebaleetera fitina, nebaleetera okubanga bakyawagana ne bava ku kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Nga kino kye kyatutondesa ffe abantu. Tunuulira state obusiraamu gye buliko mu Uganda right now tunuulira abantu engeri gye basinzaamu ddala singa twali tugendedde ku speed eyo gye twaliko mu 9 bannange singa tuliriddawo. Walihadha n'olw'ensonga neeyo bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fadla al-ibadati zamana al-fitani. Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyovola nti yatulaga n'akituteera in open obukulu bw'omuntu oyo eyeekwata ku kusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu nsinza yennyini eyannamaddala, obusiraamu bwennyini obutuufu obwo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yasomesa mu biseera eby'effitina. Ku mulembe ogw'effitina omuntu oyo eyeekwata ku buyisiraamu obutuufu n'abulemerako oba kiba kibe. Nabbi sasama yagamba atya? Nabbi sasama yagamba faqala sallallahu alaihi wasallama, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya. Okusinza Allah subhanahu wa ta'ala fil harji kyeki al-qatl wal fitan, mu biseera ebirimu okuttiŋŋana. Abasiraamu battiŋŋana, abasiraamu battibwa, kuba kyekiriwo mu Uganda na buli wamu. Abasiraamu battiŋŋana bo bokka na bokka balwanagana ate battibwa, okuttibwa okuva ebweru mu bakafiri. Tunuulira mu Arabian Peninsula Nabbi sasama gye yayogeddeko waggulu wali bonna basaala, esola bagiremerako, naye olumala okugisaala ne batunuuliganya emidumu gy'emmundu.
inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nabi sasa agambye nti al ibadatu fil harj ka hijratin ilayya. Okusinza Allah subhanahu wa ta'ala nolemera ku busilamu butuufu, nolemera ku sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu kiseera ekyo ekyakazigizige nga kye tulimu right now, ka hijratin ilayya. Obanga asenguse n'osenguka okuva woobadde n'ogenda ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, nga bw'olaba basahaba baasenguka ne bava e Makka mu kutulugunyizibwa okw'ekika ekya waggulu ne bagamba katudduse eddiini yaffe tugende omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yasengukira. Nabbi sallallahu bw'agamba hadisi mu kitabo kya Imam Muslim namba 29:48. Baddu ba Allah, eyo fitina. Sitaani teyeebaka, Iblisi teyeebaka, insha Allah tuleka tugenda kukomaawo biidhinillah. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Ebigambo bingi ebyetaaga okwogerako naye tetusobola kubyogera byonna olw'embeera n'ebiseera, naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase. نسأل الله عز وجل أن يحفظنا والمسلمين جميعا من كيد الشياطين الإنس والجن. تسبح الله سبحانه وتعالى atutaase, atukuume, atutaase n'abasiraamu bonna we bali mu nsi, atutaase enkwe za sitaani, sitaani ez'omu bantu ne sitaani ez'omu majinni, sitaani ez'omu bantu ne sitaani ez'omu majinni. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Baddu ba Allah, maliza nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ekisa ekingi atuteekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso. Ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesa okubibatuusaako. Ensobi ezibaddemu ezo zange nga nze nga bwe ndi mutonde, era mulaajanira Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga azinsonyiwa, ate era mulaajanira nammwe abaddu ba Allah aleme okuzibafuulira ekibabuza. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Mbakuutira okwesiba ennyo ku kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Baddu ba Allah, mbakuutira nga ntandikira ku nze kennyini, neekuutira nze kennyini nammwe baganda bange ne bannyinaze mwenna, buli omu waali tuyitirize okujjukira Allah subhanahu wa ta'ala lyeddagala lyokka ery'okututaasa omubi sitaani. Tululunkane nnyo okuyitiriza okukola emirimu emirungi mu nnaku zino 10 zisigadde mbale. Olwaleero tuwezezza ennaku 5 biidhinillah. Kitegeeza ntusigaza ennaku 4 tuyingire ku Yidi. N'olwekyo yenna abaddemu obugayaavu obwo bwe tubadde nabwo tugezeeko okulwana okubusuula eri nga bwe tuwanjagira Allah subhanahu wa ta'ala atutaase obugayaavu buno butuveemu. Tuwana okulanga nga twenyagira ke twenyagira mu zino ezisigaddeyo mu kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala, mina dhikri, mu kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala, wasiyam n'okusiiba, wassala n'okusaala, kuyitiriza ennyo okusaala essala za sunna, wassadaka n'okusaddaaka. Bw'olaba omuntu nga yasiibye fuba okulanga omusiibulula ofuneeza empeera. Ebisasa maga nti asiibulula omusiibi afuna kyenkanyi nga ye kyafunye. Yunga oluganda, muliraana omuyise bulungi, buli mulimu gwonna gw'omanyi gube mutono gutya naye nga mulungi maaso ga Allah guba munene. Ate bwe gutuuka ku nnaku zino akiyitirira. N'olwekyo baddu ba Allah, neekubira omulanga nze kennyini nammwe baganda bange tuyitirize okukola emirimu emirungi nnaku zino. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق والرياء اللهم طهر قلوبنا من النفاق والرياء اللهم طهر قلوبنا من النفاق والرياء اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.